musajja wa ndongo. Ndongo yeke nyini. So, talinda. Mbusima nze managing amimbi munene. Mbalabe chitu echiru nja baya gara wandu bachikolechi. Bachibulide. So, yibwa wagwa kulimboro mbala lumu. Nga gambo unumwana yani. Kamu gambo yonu manager we chaliwe body music. So, nga akubira chaliwe nga mugamba. Mpereza kunyimba zoyo umwana ndala. Nga agenda zanyira muimbiwe. Nga balonda muli mbali wa simi. Nga wadu gamba muje tukole. Angu mimbi muandikira verse. Nga janga voice nga. Nga tukupa disco. September 2016. CDJ David. Era buli September. Nkulu nyombra mbwanga. Kuba September inakuma we Uganda. 15th. September around 9th or 15th, 20th hour. Week says. Shibara jaku studio tukolo nimba. Rucho sa olumaze rufulumye cheki ndako rafuluma bakoze artwork olimba nanga natambulia ku board ze nako ngampita ku board ampulira olimba ku kabala akamu nimugamba wa board soko sibe nagamba chingaita manyi gwavugana ndi ngagwe siba tofayo nasiba nefula ngali ku simu kumbe nze mpuliza kaimba kamu kamala kugwa nitiyo katu simu nga era kale. So ni tugenda. So I love that lady so much. And ate wa mchala wa mtima mlunji. So wetu chwe wetu tambu de. Hawazi muna Kampala. Nezi, zali za afrumada. Nenga wa manyi. Because muna Kampala is a bigger song than Fama. Na ye. Uwokola no miimbi abadde abaddewe banga. Kati amaso. Amina matunga baga kuwa. Baga ndo chuzi longa miimbi dala mchi. Mlunji. Then. Nyimbi ndazo na nebazi ulireze za dakao. Ngateza aliza afuru makoda. Ya. Wetucho. Booking zita andiko kuja. Booking ya soka. Sirijera bila. Yali chireka. Kuwanze na imba anga mbubala we chirekomu. Nyimba za angezen kugami muna Kampala na muimba mbubala. Munga basaja tebate gira. Nebo muimba. Na imba muna Kampala budumbu chenche vula. Zinyimba zina soko kola wano. Nganzimba nenzimba mbubala we chirekomu. Nengo zimbi la mweno version je tumanyi. Edu, ezu, Nesimu yali azikola zonna. Nga zili fine. So ngangenda mbubala wone kubaa kupa mwa mchirekomu. Kupa na isi na wengenda genda wala. Chireka yali okumpi solo tambula nenzila wenga tambula. So, bwebage nukunda baku TV nga mfuse nsonga. Nibagamba jango chimecha abi. Nibagamba nzija. Niba kutegikira kwa wakati bakuze bakufunya laisi. Gwali kone bakufunya chi? Laisi. So, Victoria, in fact, wajita Victoria. Chabiti change ni wachimpa. Nsanga, nende taba banda bangebo na abu mchirekao. Nibanywa bia, juki lanze na disu nywa mwengi. So, nibanywa bia wa wawo, nikuba disku, nituva honga. Edala lili mchenda. So, yo gigi na yonji juki la vuru unji. Then, na ugendo laba zita niso kuje. Nyinji za janga tukula wamu. Ne Shiba. Over time, by the time we tuingira 2017, nga million tuzi ingi debili esa tu. Okay. Otandika wote chidoze chokola record label yo because omanyomu yimbi wabanga atandika. Wabaira okafia kalingu ya gala kubeda managed. Risk factor. Echaso kukunso wazesa. Charlie. Obadde mu nsi y'Abawarabu katugambe internet ya bwereere, so you have a lot of access to information. Access eyo ekusomesa ebintu bingi. Omuntu gwe nasinga osomako yali Akon. Nayagala abayimbi basatu mu nsi muno. Moze Radio, Akon, Two Face. Idibia. Idibia. So ngoberera kariya za bali bona basigala bayimbi buyimbi. Akon yali akayimba albamu yesoka nakolerawo lebo. Na signing omuzungu. Ostegera. A black man signing a white man. That's a big statement. So his stories when as soon as when I saw inspiration. Lady Gaga was on money. Big, big artist. She had her first album was number one. Meaning Teuno Yari atade musente. Yari hitting the jackpot. So if you have stories of Jay-Z and stories of Chivio Nangabi inspiring a man. So when Zen and Anichi mind change, I got a call. But because one of him be banji bali babadeo. Yeah. I think omuntu alingange ya chusa game. Ya record label. Jeff.
twagazisa okubeera signed under record label kubanga edda okabasoka baberanga mu band ba frigo bekwata kumi team emu yona team yawe si record label. I would like to believe ekintu ekiri formal Julius yakitandika ne Benon swangs simu kuzala woli kyo gugambye na ye ekiri formal contract yo yino ogenda funa boti ogenda kola boti ngenda kusasulira kino Swangs Avenue so did that fresh. It's a new idea. It's a 5 year old 7 year old idea. Hey, baka bitandika so fetugenda okujja nga tuina ko ka blueprint ketulabirako nainzi it was always in my mind so bwengenda ku buddy na chirina nenga njimanyi chintu chona to sachitandikirawo fact no kuchitandika mbemva ku buddy ntandika kuimba ebyange kati ngenda nimba gamba nina label mpaka record zerinya ndo zoli wiulia ndio olija kuchi ya mzee mpakanyi mzee mpakanyi so in fact business bwengenda mu URSB and it registered as Mpakanyi Records. And there, we wali yao, echinyu sao. Inti, na abantu bafa babulijjo. Abantu babulijjo agenda nakola ka saluunike, nga tekali na structure. Naka registering, kali mu bank. Abayimbi bangi balina companies. Abantu bangi, Uganda is one of the most entrepreneur countries. Yeah. Nenga, tezili na base yo. O structuring, o tukula banti Mpaka Records is standing. No banga paper wa kumuina, yo idea yo genda mi wa resbi, wa jijia wa. Because we are going to be a formal business, umuntu asomye ke chobo chimanyi, into a business, not a business, unless it is formally registered. Ushitegeera. Then, binevila la binevila structure, sagala nkulimbe nti nzibadde mugezi. Mukama mpada, abantu around me, akabikola ki. Ababitegera abatavana mu sector jendimu abasinga wakati banange ka story jesa emisoro owedde gwe emisoro kitufu emisoro jitandikirawo naye teri agenda ku sasuza misoro za sente zotakola Ykee Benda tumujeo nga entity aze wanzi wachi wampaka wechitongole meaning sente zakola kusawe yeka yali akola ngechitongole tishinatandika kola sente sente zakola kitongole kyesikola chi chizikola ne kategori bo kibalance ngechitongolo echo bo bo chitade send amin send za wiki resident so sasula abakozi asigazawo I was filing nil and you can't blame me because I wasn't the company well, wasn't making money that we can file nil chechita wanyaba na Uganda you can file nil nengo filing of mazima banange to filing a kuba chigundi government. Ofailinga amazima gali ntibotee kako emisolo amini emisala nebichimi muzimbi mkoze muguzeyo ku computer bichimi gala kola studio omaliriza temusigaza chi magoba oshitegera so ngumwimbi ali okay nenge kitongole kichiri okay so chatandikira mu briefcase nga kamwa for about 8 months so nengole mikwana on tukola partnership muganda wangu mu Lincoln muganda wangu mulala Michael nomulala atagala nyo kuogeri wako ya sente ya sente ne tukanya fena ne tubachita bacha we brought money together and then we said let's do this together and then and gatta wana Uganda muganda wange mu Uganda enfuna yensimbi bobo yagala jifuna weka tesoboka kube kisoka nze siri siva mu nsi ya reorganized nti mbadde ko wansi wo muntu nti have a CEO so I know how it works. No I don't because ze vudembula mu mazokola degree yange nyingi dendongo nina manager gwe nina naite esoma ate sikusimuisa maso ne nkugamba mazima so nao tewali wochi structure akokoleta kapia kubanga fetu amanyira abayimbi ngo muyimbi aina manager ne henga omu city manager oli abeeranga handler. So kati yao unomanya nti kino si kirina gwendeeta yenna sikuleta bulesi sente unokubanga kino kirina unokubanga jova kati gova mu organization so that choine eri oba kibakolera eri oso kireta nti kikola wano ne tukola business ngeri ki organized which is what we did for about a year our business and ko yingira mu byobulango ulango obusinga bo badola during covid forward kufunga twabukola with all the big companies to have na opportunities to zikolera ko visual and audio and then to da mu management artists
Kati nintu kari wena lindo ota kudre kari. That was my first sign. Artist. Drekali ya kuleka out of the blue. Hey. I mean, chine ngeje chia kuzema wego, baje chia za no. Record lebe mawe. No, chiwa au. Chine ngeri, because sente tuwazi teka mawe. Ate tuwazi teka mawe sente za abugubi. Zali za COVID. Oshite gira. Donaze maji yanga mu companies. Aha, webali nyo. Kwa utuwa ina, tuwa litu managing of artist wanji nyo. On endorsements, you remember that time. So, sente zi tuwazi tukola. Nzina umula mna umaka nga sita music. Nga nkubira bamwe wama TV na ba radio tuyo mwana mu college muteke yo okitegeera okwekuli emisaala gy'abantu abamuyamba ku handler manager bichi enyumba it was a formal deal 360 like a professional one katona na tuyambo mimi nga mulungi nekisima kubanze nina omukisa mwana sina chenkwata kone kitabako ekiraga. So, 1 year umwana ya ina hits bili. The biggest song in the country. Oshitegele. So, nechitu kolera. So, the guy was also very talented. Nechitu kolera. Kati COVID ya wagwa papa. 2022 January mkulu ngatabu talivu. Chokee sawa jomusubira kati abirenga agende Masaka. Agende Gulu. Agende. Aha. Osoro ze. Badman naga maneda boy. Zinayininya kumu ya abazungu. Nenda wovulamu, kangende nto veneche. But he didn't say, ukugenda si che chizi, kufana angina jinava. Zenatula ni mkama wangi ni mugama, angenda kola chi, kutandika changi. Mwukiri ziganya. To inza kusanyuka, na yu vaa ungo inechiti wacho yu mtu, over respectie. Neka to yu mwana zisimu respectinga. Yaduka vudu. Simu respectinga, na haba mzala siwa respectinga. Because contract zitu wako, ni mamu yalimu. That is how honest we try to do this. Walu when a kolako interview kumami Moses Matovu na nyumiza experience na ye ina na bana ewo ero kuba. Manyi boba tambla inzo ba London na agende UK I mean agende US nga bagenze ba ina program. Abana ni ba sigala yonga bana. Nenga wano bayingira December bivulu bayina bichi. Binji. Ekintu ekyo kiyinza kusetinga kitima. Kola ba, ekintu kyonna wabu osuubira, si nti tulina emitima mirungi nnyo, ndife twagala mwana abeere wa nedda. It was still a business. So we are helping you to achieve your dream, but in the process we are also achieving our dream. Nti twaliwo Ykee Benda wano, tulese n'omuyimbi, ekitabangawo, teri muyimbi wano yali alese muyimbi musajja munne. Atera kubeera n'abakyala. Bakyala oba byakiyaye. Nga ayagala bamuwandikira nnyimba n'abasembezaawo tabayisaawo tabateekayo. I was very straight. Kino kyo I take pride in it. Bona yimiriranga ne nkubira abama radio bonna. Mwinzo gamba nze manager we. What happened? Wali mwali mu settings eti ojja kubeera eno ogenda okubanga essimu teziriiko oba ogenda yo ku apartment nga yayiseemu. Yagamba mulwadde wiiki eyo ya January, etandika January. So nenagamba mulwadde lwadde ne muga yi walwadde kiba kirabika ki COVID bichi. Tuina doctor yali ayambako ku bakozi so nga tumusindikayo. Ah, kumbe naye oluko yalulimu. Ne mukwano gwange simuyina kuvuzibu. Just nga we nkugambye nali njagala kintu kimu kyokka. Tula n'omuntu omunyonyole. Kuba wemba nali nkulesa okone mu nyumba yange omwana wange n'omusitulako. Should have a certain level of respect for me. No yambala ko olugoye olwange. Gugu batanzala nawe. No jukide ndoza chena gami nga tutandika. Bobo yamba yamba. Totunula vino. Don't expect anything. But that was business. The quality of yamba. Ebyo kuyamba mwe bili bimba denku gamba. Ebyo kujja mu nyumba yangi. Nolya ne kamere. That's going beyond. Ninkuone kukagoye kangi. These are facts and I don't saw them but to embarrass him. I forgave him. Namusonyiwa. Na ye, he doesn't have my respect. Otambuddeko no gubeera ke bwewe. Do you think ngo comparing the chitone cha ina? Drake Ali yakola decision entufu. Ngo muyimbi no. Ngo musajja yes. Kugambye nze sina buzibu na gogenda kwagala kola. Kuwe bulaya sente je ziri. Oyizo sanga process ya fe ndo ngebade genda ba slower. Ozadde omwana.
kati nunze ntandise okwewa answers wali olina okumpa gwe lwaki because I want peace of mind so nintandika okukutegeerera ne ngamba obambi omwana omukyala azadde omwana oyagala bali eki akasente mukamu aka buli mwezi ne kanyiza okatekakola kiteka mala neeyo omuggo natula ne mugamba ky'oba osinga obutakola topapa kufuna muki mwana mukyala but again ngabo maina abakyala nabo bwalaba potential naye agamba boy kanfuna olubuto mangu wano boy okitegeera so ebyo n'obisuubiramu ah nagenda n'ekyo kyatwala so ng'omusajja obulamu bujja tereera entime Drake Kali Wagena. No. He sent an email. Nengo inzo gamba. In fact, even Anatali, you wouldn't send that email because you know me. You'd think someone has come into the country. Na ingi de guango uluare ilo. Na wakweleza email tatu. Temutu wana mkomu nyumba ya mune mnyumia. Wakate gedako. It was a professional email of a stranger. Now I was sick. You were saying greetings. I was sick, and for this matter, I was thinking because of this and this and this. Kind regards, Drakari. You have all our numbers. He has all our numbers. The board. Ostegera. Takomiao. Then are reaching gomuku kuwa partners. Now there's a message from Manga Wage. Nti jukira agenda yati agenda yunga waliwo mulimu kati mulimu ogondoza yasangayo muntu gamanyi na mubira konti tsoro dodda Kampala ngabanji bebakoze so contract yayo yalina 2 years the first year goyayimba nakomao nga ino kudamwa imbe sometime next year na agenda kati gumusanga yakwakola ki alieri ndoza guilty because nasiri kanze miezi nga mukaga gaba kuba amasimu ba manager baba kubira abagala mu bookinga nga mwana muradde nga njagala soka tegeera mazima gaba deo nti njogera ko mu May imagine from January to May so we mjogera story abantu ba munyigira nnyo oshitegeera kati ya ndoza pressure nali okukola ki eti nali oka reaching out kati nga gamba nino omulimu eno gwe mumanyiko ate nga nchaina omwaka kuki ku contract sente tukole tutya ne tukanya nga timu mwana omugambi sente zonna zize tutumina kujitumwagaza yes because olaba mwana Natalia buliro etike ebintu ebyo buliro ogudde ekigo ne wetike ekigo mukama takutemera makubo malala kuzo linga nga mugamba nti waliwe wadde akasuwa kange nsi yange ekomi mukama gotu sinzo no akitalo wewe experience tachikuzibu walira kuza ko recruiting chizibu wala era bona wadde bajja bitu sign inze ko yuga boys bona contracts wadde zanja ulo nti bagamba bakoze eki there's that thing they say nti yakuwa akugoba yakuwe kubo so kati okyusa nola bengeri yuga boy contract je twakola ali anja ulo ndinawo bali bateeka mu sente so that the nadala the financial implication ebere ntono kuchi kusaidio kuchitongole so yeah nenga we want to get back to it akwa covid ngabo manyi slowing it down but ekiroto kya kiri konge kitongole to build some of the finest artists Africa has ever seen. Africa. Uganda Musician Association. You know there's so much. That's money about. But take a paka kumunani ngomisana. Uganda Musician Association. Today wali wetu atanki. Desimuana and Toba have any interest. Yeah. But we wajanga no resonating. I felt like the industry itself. Abayimbi bali in the perfect safe hands. By then try to tunuli the Uganda Musicians Association. Yaliwo. Tugenda okudamu okulaba ate waliwo Federation ne Association. It's an interesting waliwo chigoye wezi. Did you see nti Federation erija chiche chikuja ku Association? How do you resign? Gali makona gaba mbe nalinkola nabo omwe kusokera danze n'obukulembezi saabuliko.
But because oli passionate nnyo okulaba nga industry egenda mu maaso, abantu bennyini bigayi yava ino agambo yabaafuuka vice president nga waliwo astepping the down olunaku siribeerabira nga bayita meeting bonna abayiminga b'otumanyi bano abali mu generation yanga teri alinyayo nga nze ngendayo. Jukira bw'obeera oli trending balowooza ojja kwematira era abasinga kye baakolanga nze nfuna ssente kati lwaki mba ngenda mu ebyo okitegeera ekintu ekyo. So kati nga bw'osanga bali bambi banna tebali mu business tebaba bookinga nnyo nga bw'osinga osangayo oba bato bajja buzi naye nga nze mbaawo naye nga nze omu ku bayimbi abali basinga bookings by then. So nga muntu ndowooza muntu nga beewuunya nga I'm interested tugezaako kukola ki tukwatagane. So big guy n'asituka n'agamba oyo omusajja yabaafuuka vice president anonymous vote twalina abantu nga asatu okitegeera awe gundi jahazi pia. So bwe ndi bwenfuuka vice president Sophie Gombya bw'avaako nenfuuka president. Kati nze nali passionate nnyo era nga views nzoogera nga bwe nzirowooza nga bye mbadde nzize ndaba nti bye bikyamu naye era nga bw'omanya ekintu kino ebyasinga okunzigyayo nkwe ziri ku level ndala nnyo. So okubeera n'omuntu mutudde lwategedde nti katumugenda mu meeting amukulembeze wa ggwanga alowooza kimu kyokka maki naye ng'ate amazima ssente zo zijja singa oba otaddewo ebintu ebikola ki tebizireeta ate nga bizigenda kola ki continuous because n'omuntu anatyaya gwe n'oba nga nze ndi mwana wano nga gwe muloodi nenzija nenkugamba tatandisa wali kachapati n'obunyama buleeta emitwalo etaano singa nfuna emitwalo myaka ataano sobola okola obulala buna ogenda kugampa nga teweesiise bwoba ozirina mu bungi then bw'okomawo ogenda kumbuuza Benda mutuuseewa ata negewampa kati nina asatu ogenda kunyongera miliyoni ndala nga ssatu. So eyo ye challenge gye twasanga nti abantu abamu bategeddwa ogenda president kati alowooza akusinga okutegeera. So mu bipapula eri ewa speaker ateekayo ye nti ye president talo lwali lubi nyawo nempisaamu n'omuntu amaaso genda nti saagadde kuyisaamu maaso naye saagala makoona bwe buzibu. So bwe nalaba nga ntandise okuba nga nga n'omuntu gwandi wadde oyita maama oba taata otandise because akulaze nti teyeewa kitiibwa oba tali straight neŋŋamba maybe it is safe for me to step aside mukole mmwe kyemukola ki because akavuyo si kalungi. Kati yali afuse vice olwe wange Cindy. And a very stand up woman. Federation is zao. Where has it been a bit of it? And I take a tear under Uganda Musician Association is under the federation. It's I think time you again look to your new life. Change is okay, but what is your prediction? Do you think in the entertainment industry, banaji wa copyright ne structure? Copyright amendment, like a jacobao. Naye ekyokutuuka ku level structure nga tulina ne ministry nga bwe biri mu nsi endala simanyi nti baba bakyagala bakama baffe bano ate mugagga tafugika banyuma aweewa buwi omuntu owa Uganda so agamazima nze nga manyi kyovola sibafiirako nnyo. Oyina engeri gy'okuttemu intellectual property zo n'oba nga oziggyamu ssente nabeenefefe busi yakikoze ku album ye mpya gwe yasooka omu ku baasooka nozanagnelzambanokyexplaininga kibanga ekitaakole naye ndaba nti abayimbi batandise otakinga direction it's a process omanyi mwana buli kkubo litandika na kigere kimu naye bw'oba okkiriza mu by'okola omala n'otuuka gy'olina okugenda ate ebintu ebisinga otutawaanya byenali nsinga okwagala kulaba ng'abantu mutula ne mugamba sound tumukyuse ne mukyusa abayimbi nga kkumi jukira bakiyita batya we are the opinion leaders naddala mu entertainment so we can sit me fik for make ani nani nitugamba kati sound tukwatono and we change this industry nebawuliza kyetwagala if you want to go international you cannot go alone that's why whoever has gone talwayo because agenzani yeka wizikidi bwagenda mu America nafuuka owakabi abaana atera okuseerera ng'aleeta omulala which keeps wizikidi up there
aka kantu abana Uganda tulemeddo kategi twagala nedda ka space kangi bwajja kujja mwagala muntu kenga mugamba mwansinga mwafuna kino nedda so eyo challenge ekyaliwo simanyi chachi bwachi tulawe ensi bwetu tuli bwetu investments okoze mu mpaka neno nasonye okusa I want to wind up na yenga ayaogedde almost ku bichimu oyine somero okukola investment where you take somebody okubanti oba aina passion ko education ojo to take investment musomero chidai waleri ebintu byene byantala mbukulembezebwa uma mbiye mwe ebintu tem bi somero because zendoboza chikulu nyo kuva ku nsiku no ngolese impact esinga kugwe chigasachi anatali kuva ku nsinga bagamba mtaji ali mugaga ninga toina bulambo chusiza. We have a big problem in Uganda. Ni mu Africa mona. Tuvula tulaba nyoka sente kama anguka no. The biggest problem is jutina ya bongo. Zingenda kugamba masoka kamera zone nze Elon Musk taina chansinga. Chansinga ye environment jakoze ki? Jakulide mwe muganya okulowoza nga bwakola ki? Nga bwalowoza. If you were placed in an environment like him, you could be able to do everything he has done. Ostegera. So the revolution of tech. Ostegera. Na ye, kati nze, I'm thinking, singoba fete bachi tukolira. Batu gamba, ino somo vena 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 vena. Ainake batu gamba, anonga tutu usemwasa, tuzimbe nyumba, zimbe no vuzigo, vugulene motoka, and people are comfortable. Your life is good. Just aim to be comfortable. But you can be more than that. So what I want, what we want to do in the school, the school a partnership again. It's not a one-man show. Mm. Everything, I don't have anything. Na njiri mwuzi kwa. Tuweta agatu tule wansi tuogele ku partnerships. Mwanga abagaga abasinga business zibaina partnerships. 100%. 100%. Kusanga sudiru rupaleri yunga ina 100 companies. Ni inge zisinga partnerships. Because buli yuma ina wakusinga. Katigo ulaba choyunzo mwuko lako na hii. Mwuko ati na yaku kwa ati. Umwecho olina, ahwecha alina. Mutambule. Andi petitio kutuba. Contracts zaja. Ate tubi manye vyo. So basically somero likwasa gobalita Golden High School likwasa ganya ku bintu bya ebyo kutunga likwasa ku bintu ebya music ebya music tuli serious nyo skilling omimbi ajenga aimba nga nyonzi si kitone butone wabulanga ne music ya musoma keyboard ya design ajizanya piano bichi then technology we have to think globally nga you prepare a child asolo competing ano mtu ya somede mu America. Nyinga akote sacha fe wano. Ngavudde wano Uganda. It's a big dream by the way. And techisobala nakugwera ku gold. Na mazima gani na gali nti chino kwati bwaka abantu abalalanga chikumi abagagga. For tech tu ina chizibu cha AI na ulide na kuzina omuntu ateka mu edobozi yo na kuyimbisa ne Beyonce. Nino na malogo na badina yao na ngamba ku chintu echo. And I think it's a brilliant idea. Nti singo muimbi abaji kwa zeseza for the advantage. Zinjagala kuimba ni Beyonce katugambe. It's not easy to reach her management. But if I could I write for you a verse Beyonce? I sing it, then I make AI. Somero di dating. Banai. Then I make a... Somero liya uwaiti. Ilabi babana bafi. Ilabi babana be. Nono investment ya mani. Yeah. Ovudeko wala kuba imbi tu amanyira kukula oduka liango ye. Tuli yao. Nsagu na kauka rodi. Ile kubo liyeliri ula bawali wansi. Congratulations. That's Thank a big you. Investment. Thank you. Atenga ndaba li chakula. Ndaba mocha expert. Yes. Chakula. Tuafunye naka kisaba. Ntunibatu wa kusupporti. Ni baba wabana. Siba ana. Right honorable speaker. Yatu wa didomitri yaba lenzi nama. Bambi. So we are believing in your education na yes. Ina masomero. Aha, era na fetu bitwa agenze tutusaba obuyambi. Actually nakulabye na speaker wa parliament. Yeah. Wado mutwali the proposal ya somero. Yes, proposal ya somero. Chino chimbade ngamba bavubuka nti changwa nnyo kuyambako ngo ina chewekoleddeko. Ate teri wa kabi. Ykee Benda si wanja ulukugwa aliyo. Bwe tunulire buli chakabi choli. I mean buli choli choino kubera chiri kugwe. Chiri kugwe, just kwe kilirizamu ye, chetuli ine tabu. Mindset, abantu tetuwe kilirizamu, tuloreza mu complaining ana kudu kila mubantu likasera. Nanti kati nechi dala, ukula bani speaker, kubani na kuzino politics ya ingi denyomu, ya fusing zenyo na entertainment. Waluo necho, mtu yani ya gade na inga gavana anda wabakia nebana. Anze mnange, chisi nzirengeri joba doe kute, ebanga liona. Zisina pate jinalimpa gite.
sina muntu gwenina ko buzibu nti hey nedda na iki chamu nchogerako bwe kiba chamu police we kole chinto iki chamu ku Twitter yango ja kisanga yo okitegeera na ye ono number 3 wagwanga yes atenze ni musajja mulokole nzikiriza aki ndi buli bukulembeze buvaweri tali wao by mistake oyo madam speaker accountant mulamba lawyer walobe lwenga accountant zisi chibuliranga ko madam speaker is an accountant and a lawyer and a speaker. Mm. This is a woman. And an entrepreneur. A very great inspiration to the young girls out there. Mm. So, twala binga, it's a good opportunity because nafa to inspire us. To get a story of her, then yala vecha inzo kola, chi? Okola, if she's blessed. Na vera blessed with the story, na sala watu yambeko. Iranga tugenda kuduka mubanji nyo. Because the chirota mazima, anatali was ascended to zidina kujine miaka. Tetusula kubanga tuzine zimbe chintu che twagalo zimba. So we need support. Omutaba ni aliate nga tumaliriza. Ha, mukama wange jalita ina tabu. Yenka na wakati. Aganyo kuwamvua oba agenda mu side ya tata we. Ndinande ni jagala agene mu yaba anko be kubaba anko be bawamvu. Nenga ali bulungi myaka 5 jiweza guno mwezi ogujja. Edante nkutumiddeko. Akuze. Bamwita pamita pito. Omuchalo ono wetula ba wano mkwano ogubasaza mukabwe mikolo jaddi. Awo. Tuchatereza bintu bya nsimbi bino. Mm. Kuba omuchala inawo bogenda twala omwana w'omuntu omutwale mu makago. Mm. Kyandibadde kirungi kati ng'okikola ng'ate oli mbusobozi. Jukira bina gamba ko mtoo wangu oli tyokera kuba nalinkedde. Mm. Binaita.